Oli ku Ugandan lifestyle amanyanze segawa modishidi. Kumulonde gulieri tuakoma okujja side zene rubaga nga olaba wafanana nga tuzo kuchalirako mama w'abaana abana yafiirwako omwami we mujukiro omwami we yali akola mu wota mwattu nga abeera side ze yeggaba bwatyo omungu n'amuyita kati bw'amuyita ne babeerako mu kigobe okkakkana nga bazze eno eno ye nnyumba ey'omukyala mwabeera wano gye twalibadde tuyita emiryango nti kati wano emiryango geegana amazzi gawunya okkamala mu butuufu twebaza abantu mwenna abavuddeyo ne mutukwasizaako tusobole okubanga tukyusa ku mbeera y'omukyala ono ave wano waali era waawangalira n'abaana be abana mu buyambi bwe twasobodde okufunayo ow'ebyokulya naye ng'era still tukyayina bingi nnyo bye twetaaga fokasi yange kye nsinga okwagala kwe kusooka okujja omukyala ono wano wabeera waliwo omukyala eyabadde aŋŋambye nti asobola tufuna ennyumba ngeri side zeeyo agayaaza kale mwenna mwenna nga gy'oli ng'osobola tufunirayo ebyensula tubyaniriza niwe kiba kyetaagisa kumufunayo tumupangisiza oba still kufunayo muntu asobola obeera naye ekyo ekintu kijja kukola nnyo amakulu nonno mu kuyamba kwaffe twagambye nti engeri gy'abeera mu nnyumba ewali amazzi era nga mbutuufu talina ngeri gy'asobola kubeezaawo mifaliso n'ebintu ebirala newankubadde nti tujja byetaaga mu maaso awo ekikulu kyabirina okusooka kufuna w'abeera era twasobodde okumufuna emmere esobola omuyamba mu bulamu obwa bulijjo nga bwe tuteekateeka engeri gye tusobola okuba nga tumujja mu kifo kino eno munnange n'olw'ebyokwerinda kati mu kino tuyina kyetugenda osalawo ffe nga ffe then nammwe abatuyambako nga we mu ngero tukwatizaako tweyanziza nnyo tweyanzeege olw'omutima omulungi munnange embeera nga bw'eri covid wansi yonna naye omuntu okuyimirira gy'ali n'agamba nze ntaddeyo 2, 3, 4 butuufu ekyo kibeera ky'amaanyi ne tusobola okubaako obulamu bw'abantu bye tukyusa butuufu bw'osanga bano abaana mu kkubo toyinza kumanya nti mu butuufu embeera gye bawangaliramu mbi omala kutuukayo n'ogamba yeenensi bwe buno obulamu so buli omu kyeyatodde era ate era nja kwongera obbasaba kuba munnange tetunnatuuka gye tulaga tusobole okusobola okufuna omukyala ono w'anaasula w'anaabeera kiba kirungi nnyo wabeerayo omuzira kisagamba nti nze yo famire njaniriza okutandika okubeera nayo bafuuke bakika kyange kuba mwategeera maama yamugoba ne muganda we n'amuloga n'agamba tolina kubeera wano oli mwana muwala kifuna bulungi kati mu nsonga eyo twongere okubayamba tukyetaaga emifaliso bakyetaaga ebyokwambala buli kimu bakyakyetaaga bw'oba olinayo lugoye saati oba ki tusobola nabyo byaniriza ne tubibagattako mu butuufu naffe tubeeko kye tukyusa eri abantu bano eno gwewe nawe neeyatoola manya nti otubanja ebbanja ddene ku lw'obulamu bwono omukyala n'abaana kale kati kangendeyo musisinkane ate era tumuwe bye tusobodde okufunako olunaku olwaleero nze segawa mulishe emirimu gino gyonna tugikwasaganya ne Nasifu Sali nga lifestyle media yonna weebeera kale katwolekere wa bana abakyala oba omukyala gy'abeera kano akatamu nga bwe nkalaba kasobola okubamala abantu bataano tuteekamu buli omu naafunaku kyanyadde nga tekuli wadde kyakulya kuteeka butwesi mu lubuto kitegeeza ebyokulya wano kizibu kyo ekyokulya enkya mukirina mukisuubira abaana banno basembyeyo ddi okulya wasembyeyo ddi okulya ejjo kyayi teri ate standi egombye nnyo banveeko singa waliwo akwatibwako
awulidde ku mbeera eno gye tuyita tuyali kwegamba asobola okubawa ekyokulya kyokulya n'embeera gye tusulamu si nnungi engoye zonna zitoba zaagenda kati gw'obeera awo n'olaba abaana bo nga bamaze olunaku lulamba nga tebalina kye balidde muli owulira otya Nabo fenyini peyumi shubali kukwangu ya buza. Tata wa fenyini ya fila. Jibatu kizea nebe buza. Ani ya buza? Ali ono mkulu? Nabo abena pe buza teba manilu achituli mbele. Kwa gamba, baga amba singa tata wa awe. Achari uo. Usanga tatu andi bandi wetuti. Ok. Nechibi ya vaho. Bo uya fila bali bategera. Nga wamutegera. Uwa bali bachari batu niyo. Yari atunga wakategera. Ok. Nkwe gamba bakutuza ne bakuteeka kunyinga. Mama kati tituina cha kulya. Ndio mwenye oba welezo koro yetabana. Abana bano kusomanga kuchaliwo. Yo kusoma bali babirekerawo. Bali bali fako. Nyumba ne mmere. Nyumba ne mmere. Bana abana basobola okufuna ekyokulya n'obwo kusula. Yes sir. Omukyala mutuuseeko era nti bakyabeera mu nyumba yaabwe ngera we twabasanga. Maama mukyala Jessica Nabwire. Wandise. Nsanyusa okuddamu okusinkana. Nange nsanyusa okubalaba batala. Obulamu era dde nyawo. Sibyo tyo. Nsanze w'abaana babiri. Abalala baliwa. Mbadde mbatumiye kunayo bali mu kkubo bakoma usiba. Noba doba tumiyo. Batumi saidi ze rugala. Rugala. Yes. Eh baba era bagenze kolasi. Wali wabadana bya bayigirizo okutunga ngebyangwe. Bye bagenze okuyiga se. Eh baba de bagenze kutukuyiga ngere je batunga mwe byangwe. Yes. Kati bana ababiri ne ba ne basigala. Bano te babisobola. Oliota. Boss. Ogambaji. Ojanzi jukidu. Hei, katika kati mama. Yes, sir. Tuwava waneno ndoza waiseo wiki. Yes, sir. Nakuyo, abantu, baso urojiraba. Yes, sir. Abamu, neba kuatiba amu ekisa. Yes, sir. Naba rachaba kuatalenga mbutufu bai nzo kuwate bai nabusofozi. Yes, sir. Aba baso ura, neba tutuma neba tugama antidayo. Vuhomu charo yo. Yes, sir. Mabutufu, obulamu walimu, nekati bocha alimu, buku asenako, nechisa, wambutufu tewe ya Gaza. Ne, nuli nakuleka mugenda kunywa buji. Lero, mubadde mulideche. Tuwade tetu nafumba. Sawa, zige na munana temu nafumba. Yesema. Buzibu chobu baddeo. Yeracha akulete chidiwa. Chibadde lero tekinalabika. Ok. Boy. Wanywa de cha? Tona. Wakume diyo kule. Luna kuchi? Kosa. Soko yugire mnyo. Tuli. Wakume diyo kule. Kosa jo. Rakusa jo. Mwana cha yugira chitufu. Diyo sebo. Amazina kubili nga wade tali. Ate, nawe chechimu. Abana wana tabaine wa swagi na kuwa wanaiba. Nibafuneo kukuchukulia. Wabanga ambenti batu kuwa. Sina wenyeza chiku nyonyola. Na yekati nevi gambo bivabi. Yoli wa mwuru wa lero na mbevi gambo. Nabo betamwa. Ok. Biba kusa. Kati onumana mbufunze. Abada maze ina kukumbi bili nga tali. Naye olusa kaungezi tuyinza okubugumya ku mazzi agookya. Mujusu kali abeerawo. Ne babugumamu kwe gamba obutabaleka ate mubunyogovu n'obungi. Naye ng'ekyokulya ekyo tewali. We kiba kigaanye tubeererawo. We kiba kirabise. Olina emyaka emefumbi. Ono wa myaka munaana. We kiba kigaanye ng'olaba kigaanye. Kwe gamba tukitsa nti n'amaduuka nga omuntu takyakuwola. Ndusu mare
ngawola ola dai kuganga buli omukati akumanyi kiregeza enembera ebadenga etero okubera olusi nabo mali na kubiri olusi rumu katonda nga bayambi olusi nebirabika ntufumba nechonga chibi nyonyonyonyo kiregeza ndi nolwa lero mubadde musobola okulumala ku ngate mwina kye mufunye okuleka amazzi okubugumya mbuto za anyway bunga bwatu gwako kululi kati tudde nkale nze ekiwadde kindese waneno kubako bubaka bwendeta bwenafunye obutono tono ndowooza ngenda kusooka mbukuleetera ate tulage ki ekiddako naye bannaffe abo be basobodde okuba nga babutuwa nga neyanziza nnyo ssebo era olina kwebaza bo ndabira ddala nga mukama atuviiriddeyo tweyanziza nnyo ssebo neeyanza bonna abatulaba abawulidde bino ebigambo byenjogera abooluganda si byangu naye otuuka ekiseera nga n'omwavu ku kyalo akulaba ng'ategwa omususeeko nga ne bw'ogenda mu dduuka omuntu yakukoowakoowadda kati ate obutakukuba bigambo bingi na bitala amwewogomye okola ki osinga y'embeera gye tubaddemu abooluganda bataata bamaama mesejeze nti waliwo Katonda kyatujjukiddemu olwaleero tusuubira okufunayo okakana agenda mu ntamu nebaza Mukama asobodde okubatambuza nate n'abatuusa wano nebaliza ddala abooluganda munama abawulira okukaaba kwaffe mwebale kutujjukira mwebale kutuwaagala mutulaze okwagala taata mwebale abooluganda abatambula ne mutunoonya tuba tumanye ensi etuwegana tuweddeyo kubanga ne bw'otuuka wa maama wo nekigaana kiba kisusi naye ate mwoba ndudde ndudde kale katusooke tuleete ebintu ebyo neyanziza neyanziza ddala mwebale kutujjukira kubanga ne bwe mwajja twagamba oba bannange na bano bagenze obutadda nga tulabira ddala ne wiiki kintu kinene nnyo tetukitegeera Banange nze ng'omuntu sega wa Molishidi yasooka mbeebaze nnyo banange tusiimye mwena mwena abasobodde okuba nga batukwasizaako ku mukyalo ono tetuleese bintu bingi nnyo naye tusuubira ofuna ekisingawo maaso awo omukyalo ono yeetaaga okuva mu kifo kino tufune ekisingako n'ennyumba kiregeza nti tukyasaba obuyambi nammwe mwenna mwenna abatudde tusaba Katonda abaddizeewo barakallahu fiikum so maama tusazeewo kujja bwe tuti olw'ensonga nti n'ennyumba n'ekifo nga bwe kifaanana tubadde tekisobosesa kugamba nti tuleete kino kiri kiri naye twagadde tusooke tuleete kano kasukaali bwe tuleeta kano kasukaali nti byebimu ku bintu ebisobola oba beeza mu bulamu bwakyo obwa bulijjo then sabuuni nga bwe ndaba abaana bano kawunga ako kasobola okuwongera otuyambako kamere n'obuugi ndowooza engeri gye mpulidde abaana nti bayala nnyo kuba ekyamazima kyemmanyi emitima bonabona tegibaliimu so okwate kankusumululire teginnababeeramu kwata kale baana nakumeka na tulia kati nayo ujira kwatizako wana kati kati mama olw'embeera bwetyo
abere bisobo dokuletawo azenne tusalawo okiwulira kyosinga okwetaaga kwe kusobola oyita mbulamu mpola mpola okiwulira ngena kubako kana kubasa kenkuwa temuli mukingi nnyo naye kakuyambeko mbulamu bwaki oba bulijjo mpola mpola okiwulira ne yansi kibina kyonekyo ekikulu kyokozesezwa kubanga newe twandigambye nti nno oba tugula migati miralo oba kyobaki era still sije jijyo babezaawo kati kano kakubeere musika kusasula nju sika kola ki wabula just kwekuumisa nga we tulinda pulani ekola ki eddako Neyaziza nnyo neyaziza tata wange mukama akwenye omukisa. Abantu abo basobola byonna byonna bye mukoze abo oluganda byonna bye mutuleetedde nebaza mukama abakozesa bataata. Mwebale kutufaako mwebale kutujisikira. Mwebaza nnyo ssebo sirina byakwebaza ebigambo baateekawo bitono ebiraga essanyu ly'omuntu. Naye nebaziza nnyo ekibiina kyonna ekikutte. Tata nkwebaza olw'ebbaasa eno. Mwebale kutujjukira n'embeera gye tubaddemu. Nebaza mukama nti n'olwaleero tugenda kulya emmere wadde nga bali abaana tebanatuuka taata bagenda kusangawo ekiraga nti obulamu bukomyewo tugenda nate kunywa ku sukaali tubadde tetukyakiraba ng'ekisoboka tugenda nate kulya ku mmere kubanga ate muno era temubule muva temubule mumanda taata mwebali kutujjukira tandise okulaba nga tetugenda kuddamu okuba abantu ababadde ekivume omaso gabantu. Kyetusinga okwagala be bantu abo abatukwatizaako okusobola okufuuka bataata baba n'abaana. N'abakyala abasobola okuyamba nabo era tubalabira mu ttulu bali akubeera taata waba n'abaana. Kyetusinga okwagala kwe kulabanga obulamu bwammwe bukyuka. Bannange nja kwongera okwebaza abantu mwenna mwenna. Kuba omwana ono nga bw'atugambye naku bbiri talya. Owulira? Noli chechimu ne bali abagenze okuyiga okuluka ebyangwe nabo chechimu ne mama naye ne wakibe ekintu nga kitono nnyo manyi kisobola okyusa obulamu bw'omuntu kale njagala tuddemu tukwatize wamu tusobole okubaako famire no tujituusa wabeerawo omuntu nga gwe oyina ennyumba ogamba nsobola obbawa ne bagira nga babeera omwo nga lutenkanya mpona mpola ekyokulya nawe agamba nti nze sijja sobola kuba wa nyumba naye nsobola funa ya kasente niwe kabeera ka mwezi gumu ne bagira nga bavaako mwene embeera kuba mu butuufu tosobola kugamba nti kati oleeta omufaliso wansi wenyini wenyini waliwo amazzi tosobola leeta mufaliso n'ogamba nti kati kankukole ki kanguleete nguteeke waneema okya bulungi nnyo bintu bingi nnyo ebikulemesa okuleeta waneeno okusinziira nga mbulamu bwensi we butambula na buli kimu bwe kitambula so tujja kusiima nnyo oyo yenna anaayongera okutuyamba n'okutukwasizaako Nabwire abantu abo munnange ebyo basobodde okuba nga bantuma era tugenda batwandiza n'ebirala ne baleeta tujja batubituusa maama bannaye bataata bamaama abamanyi okulumwa kw'ensi eno n'okuzaala mbeebaza bataata abajjukidde ku baana bano lwaki nkyogera bwentyo nze nalindiddeko naye kati ebbujje lino libadde teriyisibwa bulungi olw'okuba tebamanyi kiki kigenda mu maaso naye agenda mu banne ne bamusosola sijja kukuwa kino si kwegamba ng'owulira omwana akomawo n'akaaba nawe omutima gwo ne gumenyeka naye nebaza mukama kubanga olwaleero akoze ekyenjawulo nzaani alabye kasawo ka sukaali taata nzaani alabye kawunga sabbuuni mukama abampeere nnyo omukisa abantu mwe mwebale ku njagala bataata ne bamaama asingidde ddala gwabaleese olaba nga batatuuse mu nnyumba eno naye nabo tuli nabo wamu mu nnyumba eno balaba amazzi gano mwebale kutwala ku kaaba kwaffe eri ekibiina ekinene mwebale kutujjukira temujjanga okwo bangi basese naye ate mmwe muleese kaseko kama abawenye omukisa mwebale kutulaga essanyu akakalulu kavaawa
Kayera, eh, Bakakuba ever too. Got Quagambo Kusanyo Coco, eh, so Kokanzi won't put it. Kati echina singa wano chitekeza ate waliwo na akasinga keda. Wakubera watini nandi situse nensanyuka nembuka kwegamba nenzina na amazina olwalero. Kale wewazi kubantu abasobodde okufunira ku kyokulya. Eyongeza ku ddoboozi. Kale kati kakati era nja kuddamu mbeebaze. Omwana ono kisinza okunkwatako nti abadde amaze ennaku bbiri nga talina kyalya ate nga n'olwaleero abadde tasuubira kulya. Tetulese kingi kuba bingi ebikyabulako netlistiko bisobola okukyusa ku bulamu bwabwe. Ennaku embale okiwulira wabanga basobola okufuna ku kyayi alimu sukaali n'okufuna ku buugi n'okufuna sabbuuni maybe la la la. Then nakasente kana akatono. Sija kaita kanji. Okubandika so bayisa muko. Ebina babyeta kise bitono tono. Ngobulamu kwebugena maso. Amen. Gobe nawe na yandi agadde okongera otukwasizaako. Kuyamba omukyalo ono tuyita ku 0788 8715 oba 0755 0 18 18 10 namba ezo ziri awo wansi zonna ziri manyaga segawa mulishidi. Mwebali nnyo mwebalire ddala mwebali kufa ku bannayuganda bannange bano be bantu baffe bano tetusobola bavaamu era eva tujja beerangawo ku lwabwe ekyo kyonna kyonna ekitono kitunasobola obbawa tujja akibaba. Kati mama ekibadde mu nteekateeka yaffe mama singa omuntu abeerayo eyo n'agamba nti nze omukyalo oyo nsobola omufunira ennyumba w'asobola okugira ng'abeera n'abaana be okikkiriza? Taata tetulina busiku mpozi ng'oli akalubiziddwa olw'okuba ng'alina famire nti abaana bangi naye sikirina mbusiku. Kale kitegeeza nti omuntu yenna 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 ng'osobola otuyambako ku nteekateeka eyo tusobola okumanya nti omukyala alina w'asinziira awo we tujja okuva tumuyiyizeewo omulimu omutonotono gw'asobola okugira ng'akola asobole okubeezaawo abaana bakulekulemu then abaana abasobodde osoma basome nabo babeereko abantu ng'abaana abalala bakulemu mu mbeera ennungi ng'abaana abalala. Mama, nze ndowooza ngenda kubeera nga nkusiibula. Tweyanziza nnyo bannange. Okay. Abooluganda mwebale kutwagala. Ebigaalo jangu y'ono muwala. Bulungi oliota. Beba n'abaana bannange abaweza omuwendo ogw'abaana abana be twasinkana ku mundi guli. Bano mama yatugambye nti babadde bagenze kuyiga kuluka byangwe kati ogenda okuguka mucyo ogenda otegera obbiruka naawe kati be bano abasobodde okubanga bagenda okubaako ne kye bayiga ono first born omwami ani ono mugabi ati ate ono ye Leila be bano abadde bagenze okubaako ne kye bayiga. Kale ndoza tugenda ba tukwatagana omulundi oguddako bane musoke mwebaze ku bantu abatuwadde ku bino ebintu mugabi mwe mutune wali eri okay. Kale nze ndoza ngenda kubanga mbasiibulira wano eno nja kuddamu ndoza mbakyalireko kyonna kye tunaaba tufunye tujja kudda nakyo. Bannayuganda abatulaze omutima ogw'obuzadde tweyanza nnyo mwebale byonna bye mutukoledde mutulaze okwagala ekivume kivuddewo taata webali kutufuula abantu kale kama abawunyo kale tunaddamu tusinkana.